Enamutumba mugombola y'ebugobi mu Town Council y'ebugobi Kibigo, Nakazinga Lugulu Kasiro, n'amagombolola amalala agasangibwa mu disitulikiti eno, omuceere kye kimu ku birime bye bayimiriddeko ku luguudo oluva e Iganga okutuuka e Namutumba, amasamba g'omuceere ge yakwanirizamu. Abagoba obunyonyi mu nnimiro z'omuceere, busanyufu obuli mu masamba gano, byongera okumanyisa nti omulimu guno bagutegeera. Obungi bw'entobazi n'ettaka eryetadde erisinga obungi mu kitundu kino eryasikiriza abatuuze okutandika okulima ekirime kino, beegobeko olunabe lw'obwavu. Saawa eno omuntu kana asomesa omwana, eizo osobola kujja mu kibali, walima mutyere oba walima maido. Aye dooma takasobola kutuyamba. Dooma olima eyika ibiri wafuna ensawo mukaaga. Omuceere balima ekika kya Kayiso ne Supa, bye bagamba nti bakoledde bukya batandika okubirimamu. Omuceere guno wa Kayiso nga guno gwoli kubona guno gwo gukulira mu myezi ena. Emyezi ena oba omaze okuva mu kibali muno nga iwe ojja kufuna obufune bwa ssente dom kiriini. Mu biseera eby'ekyeya kiremu eyasopa egula wakati w'2008 n'3 eri abo abagusobola mu bungi. Omulimi aba kagutoyo muno mu nnimiro n'ajja okuguza abasuubuzi abaguze 2400 kyategeeza nti at least obona nga bbeeyi y'omuceere eresinga ku eya dooma. Abasuubuzi b'omuceere okuva e Kampala, Mbale, Tooro, Jinja n'ebitundu ebirala ebiriraanyeewo be babasuubulako omuceere guno. Abasala omuceere be tusanze nga bakakkalabya batubudidde nti bukyanga batandika okukola omulimu guno, bingi bye bafunye wabula ebiwuka ebiyitibwa ebinuso bibaluma okukamalamu. Gye nkwase n'emisota gyona. Aye kirungi kyabyo nti tiba na effect nene ino naire naire tibireeta bulwaire. Esente funa mulaki tunda olunaku. Ebintu ebiri wake ng'ebyayo kuzimba mifuni mu mulimu guno. Bavuuka banange bangi batyama eyo tibenda okola wabula nze nfe n'akasente kange nguzeemu enkoko omunkoko nafunamu embuzi nafunamu ente era nazimba munakayumba. Bannanyini masamba g'omuceere batubulidde nti kati emyaka gyekulongodde nga balima ekirime kino era kye kimu ku ebyo bye bajjamu ssente. Nazimbamu amaka nafunamu amalookaapu saawa eno nina ne bizinensi yange yengoye so abaana bange basomye ninze mwene bw'oningirira. Embeera timbi. Abaddukanya ebyuma ebirongoosa omuceere batubulidde nti gavumenti yabawa ebyuma ebijja amayinja mu muceere ekiviiriddeko bangi okugwettanira olw'obutabamu mayinja. Era abasinga okusingirala bava Kampala abanona omuceere guno ate ogwaife guba mulungi nno muzama n'amabaale. Kibuka Lumo yakusakidde guli lino ku Rabukedde TV.